Kakati nze sinze namubanja, wabula abagenzi bali bali mu ttaka, mama ne taata be bamubanja, emizimu gimubanja. Kati ye waddembe okusasula emizimu gwa taata wange n'ogwa mmange. Bw'aba tayagala, which is okay, naye ajja kufa. Baneesanga ne gubabanja, manye nensi yakusisinkana. Ate waliwo ne yamanyi waba ayagala asasule, waba tayagala tasasula. Esiminaako buzibu, nange nyina abammanja nga nagaana. Ngaani naani? Gyebali, nze manjibwa abatunda emmere, abatunda biki. Nze waliwo lwendaba nguno sigenda kumuwa. Okay, kaakati emizimu gye gyakuloosezza ne gikugamba nti no Spice akwe sente ezo? Maama wange yandabikira. Maama yakulabikira? Eh, kubanga era ne nali nkola oluyimba gw'okutegobba, namusaba omukisa, omukisa gwe gwe yalina ku nsi, Katonda gwe yali yamuwa, gutambulire ku luyimba lwange. Eh. N'akuloosa nga 30 galina Teyasalawo muwendo, nyinza n'okuba nasaba ntono, kuba ennaku zino aludde n'okundoosa, ate nga yawulira nga omukyala aganye okukola kyokusasula, aludde n'okundoosa, aleka yanyiiga nga nasaba sente entono. Yakuloosa atya? Nti ani abakuwa nti ki? Yaŋŋamba ddala nakuweyo sente. Ii, olaba nfiirwa maama, nandeka ku nsi nga nyina emyezi 3, nembeerawo nga sirabanga ku kitange, nembeerawo nga sirabanga ku wakika mpeereza 20,000. Kati ate oze ku byoluyimba, luyimba abantu bafiirwanga. Nedda. Ah, ah, ensi bwetyo bwetambula, ebyo byonna tubisiŋŋaana. Kakati sagala mbeere Spice afuuke lugero, Spice, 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 yadde birungo nalo batabitabulira. Kubanga mbu bafaani be bamusaba odujjayo. Kati Spice ekiro omugamba netondera. Wangi? Omugamba netondere. Akwetondera atya? Mu luzungu. Nga like ki kyeyeetondako kyembuuza kale? Yetondera famire yange, nze tanetondera. Lwoja ajja kunetondera, nze manyi bajja kunetondera. Eh, Roger ajja kunetondera ne Spice bajja kunetondera, bansobya, bansobya. Kwetondere. Banetondere. Bakuyite bajje mu maaso physical oba bakole vidiyo nga bakwetondera? Bakube esimu mu kampuni ye Airtel. Ono omwana ataddewo ebyokunywa. Mu kampuni Airtel beetonde? Eh, bakole caller tune ey'okwetonda. Oyagala bayimbe ka caller tune? Eh. Kabere mu masimu g'abantu? Eh. Obugambo osobola obumuwa n'abuteekamu, sinsi muna oli muyiiya, obugambo bwabateeka mu luyimba? Oli muyimbi ayiiya, balina ne balwaita. Nikolai abawandiikire nga kayimba kanetondera. Oyagala kayimba? Eh, Ne caller ka caller tune. tune. Ka caller tune. Eh, nga kayimba. Nga kaddakiika mmeka oba sekendi mmeka? Dakiika 22. Sekendi 22 ddakiika? Dakiika, kubanga engeri nakirimu nti sinze nzekka amunenya, mulimu n'emizimu, alina okuyimba ennyo n'emizimu giyimuke mu ttaka. Eh. Ezo zenyimba mmeka cumi zoyagala? Kuba olunyimba zawano gwokutega Simanyi. obubasi wa ddakiika nga 3. Kati nze sikyekolera nga nze, kati nkolera muzimu gwa mama wange ne taata wange, kuba kati nze sikyali munyiivu ku luyimba. Eh, ate ne Katonda bw'anaasituka, ate ngaekyo nakyo kirala, kuba kati essaawa zino Yenyabo. Wali okyemabega mbadde nze, kati essaawa zino mizimu, kati simanyi Katonda yajja ddi.